Hello. Amanya gange zena mlondo Sandra. Ngankolera wano ku Anza. Nako olwalero kuletedde V-strap sandal. Era nganjagala kuyigiriza bwe bakola V-strap sandal nako olwalero. V-strap sandal jengendo kuyigiriza efanana bweti. Nga bw'olaba leta V era nayo ejja kufanana nga leta V. Za njawulo kubanga tulinawo n'eri bweti, mu fashion bweti. Kisinzira gwe z'oyagala naye nga zonna V-strap. Ekinyifuula V-strap kubanga efaanana nga leeta V. Era nga leeta V yeeno nga bwe tugiraba wano bweti bwefaanana. Strap kye kino ekintu kyennyini. Okukola V-strap sande eno, gye nabannyonnyoddeko, twetaaga upper pattern eno okuggyayo shape eya sando gye twayogeddeko. Twagala strap eno. Kubanga ejja kutuyamba okujigatta ne upper pattern gye nkugambye. Eno insole pattern gye tugenda okutracinga tusobole okufuna Sunday. Numbers zituyamba okuteeka okumarkinga size eyekintu eyengatto yaffe gye tugenda okukola. Sando last tugenda kugikozesa okulastinga sando yaffe okufuna shape y'ekigere kye tugenda okukozesa. Makansi eno tujja kugikozesa mu kusala bye tunaaba tumaze okutracinga wali. Punch tujja kukubisaamu obuti nga bwe nnaabalaga gye tujja mu maaso eyo. Tulinawo ne designing tools zaffe zino zo zijja kutuyamba okudizayininga kye tunaaba tumaze okusala. Revolving punch ejja kutuyamba okukubamu obutuli bwe tunaaba tumaze okumaakinga. Pinsa ejja kutuyamba okumaakinga bwe tugenda okusala. Ejjinja lyaffe lino tuliyita oilstone lyo lituyamba okuwagala obwambe bwaffe buno nga tetunnaba kusala matiriyo. Ekibiriiti kijja kutuyamba mu kwokya wuzi ze tunaaba tumaze okukozesa nga tumaze okuluka okuggyayo obulungi bw'engatto yaffe eyo sando. Ennyondo tugikozesa mu kukoonakoona nga tumaze okugatta ggulu, nga tumaze okugatta sole ku ngatto tukoonekoone ebeere ngumu nga teta nga tevaayo. Ono ye matiriyo gwe tugenda okukozesa nga bw'olaba twamaze dda okumufuula kkala gye twagala bwe tujja okukozesa okukola engatto yaffe. Tusazeewo okulonda bulaaka kuba atambula nnyo. Eno ye sole yaffe gye tujja okukozesa nga tukola engatto yaffe. Nga bwe tujja okulaba mu maaso, akakebe kano abangi bakakozesa mu mazzi ga kunywa naye ffe katuyamba okuteekamu bulu waffe okusobola okukozesa engatto yaffe okunywera obulungi. Feeni etuyamba mu kumaakinga wa we tugenda okusala, okutracinga biki bye tugenda okusala. Mpozi ng'oggyeeko n'ekyo waliwo ne eno cutting board etuyamba okusalirako ebyo bye tuba tutracinze okwewala damage ayinza okuba wansi wa we tusalira. Eno leeya yaffe tugigatta ku solo okuggyayo obulungi bw'engatto yaffe. Gulu atuyamba mu kugatta engatto yaffe ereme kuta ebeere nywevu bulungi. Era nga tetunnatandika, bino bye bimu ku bye twetaaga. Ekisookera ddala twetaaga insole pattern eno okumanya n'okukuba obugazi obw'engatto yaffe bw'enaabeerako. Era bwe tumala okugiraba nga obugazi bwe buno kati eno eri size 43. Eyo yinza obutakitegeera naye nja kikunnyonnyola gye tulaga mu maaso eyo. Ng'oteeka ku matiriyo gwe wategese dda ng'otracinga. Okutracinga kwe kukuba. Okukuba kyennyini ekyo ky'otadde ku matiriyo oyo ne bw'oyagala kifaanane. Nga bwe nkola wano bwe kityo bwe kirina okubeera. Kati bwe tuba tumalirizza okutracinga insole pattern yaffe eno ne tujja ne tufuna upper pattern. Kuba upper pattern gye twayogeddeko yabadde ya V-strap bweti bwefaanana. Kati tugenda kweno gye tugenda okutracinga tusobole okufuna obulungi bwa sando yaffe.
patani ya fenge mazo kubwa nga tufuna strap nga nayo tujitracinga kati bwoba otracinga upper strap eno ogereza ddala okulaba nti wogitracinga waliwo straight line bweba teriwo gezaako okugiteekawo esobole okubeerawo strap yaffe bwetyo bwefaananye strap eno ke kakoba akagata upper pattern eno vi strap yaffe gye twayogeddeko waggulu ku insole pattern eno ne bisobola okukwatagana okujjayo obulungi bwe sando yaffe bwoba omaze okutracinga okwata makansiyo ng'otandika okusala ekyo kyennyini kyewatracinze bwe tuti nga bw'ondaba nkola bwe kirina okutambula osalira ddala wennyini we watracinze nga tokozeemu nsobi yonna kakati nga tumaze okusala tulina okukakasa nti kyetutracinze era kyetusaze bwe tulaba buno obusonda nga ate tetwabutracinze kitegeeza tuba tulina okubugyayo tugyayo shape yennyini ey'ekintu kyetukoze ki ey'ekintu kyetusaze bwe kiti bwe kyabadde kifaanana ng'era bwe tulabye nga kimaze okusalibwa kifaanana bwe kiti bw'oba okyetegereza nnyo kifaananira ddala ne kyetwataddeko okutracinga pattern eri insole pattern gye nayogeddeko waggulu efaananira ddala bw'eti ekyo nga kiwedde ng'okiteeka ebbali ng'ofuna makansuyera ng'otandika okusala nga bwe watracinze ng'odda ku upper pattern eno eno V-strap gye twayogeddeko yeno pattern gye ndi mu kusala ssaawa zino bwe kiti bwe kyabadde kifaanana era bwe kifaanana nga kiwedde okusalibwa ndowooza kijjeyo vvi bulungi nga bwe twagyogeddeko wali mu kusooka ekyo nga kiwedde nga nayo giteeka ebbali nga tudda ku kakoba kaffe ka strap akagatta vvi ku sapatu gye tugenda okukola nako ng'osalira ddala nga bwe wasaze biri ali osobola okukalaba nti kateredde naye nze eyakatracinze ndaba nga kakyabulamu so mba nina okutereeza buli wonna wonna awakoleddwamu ensobi sobole okugyayo ekifaananyi ekirungi eky'engatto yaffe bwe kati bwe kafaanana nga kamaze okusalibwa ka strap kaffe akagatta insole pattern ku upper pattern ekyo nga kiwedde tujja ne tuddira kyennyini tusobola okuddira eno kati eba tekyali pattern eba efuuse insole kubanga olwedde kyetwayagazisiza pattern kiba kiwedde kitegeeza oli waddembe okukozesa insole eno oba okuddayo ku pattern eno okusobola okutracinga obunene bwa sole y'engatto eno gy'ogenda okukozesa kitegeeza bw'oba osaze sayizi eno yennyini kitegeeza ne sole eba erina kubeera ya sayizi eno weewaawo bwe kituuka ku kusala sole ebiseera ebisinga tukozesa nnyo nti terina kwenkana olw'ensonga
nti oyinza okutuuka okutwala okujikola shape nga tefaanagana na kikyosaze. Kakisingako bw'obeera n'engatto bweti ne patani bweti, kisingako bw'oba otresinga ku ssoola eyongene yaffe gye tulina wano, tetutera nnyo ku kusala kyennyini kye tulaba. Tuba tulina okulekayo allowance enetuyamba singa tuba tugenze ku machine okuggyayo obulungi bw'engatto, kiba kituyambako obutakola mu nsobi yonna nga tumaze okugitwala ku machine nga bwe tugenda okulaba. So okulekayo akabanga maaso oba emabega oba oliawo ne mu mabbali. Ekyenjawulo ekiri mu kusala ssoole yo tetugimaakinga. Tosobola kugimaakinga nga bwe wamaakinze insole, kitegeeza yo otresinga butresinzinga w'okiraba bwe kityo n'olekaawo. Eyo n'oteeka ebbali. Kiba kitegeeza nti tumaze okutresinga ki ssoole yaffe. Ssoole eno bwe tumala okugitresinga tusala. Bwe tuba tusala ssoole tetusalawo wennyini we tresinze, tulekayo akabanga akagenda okutuwa scoring allowance nga bwe tujja okulaba mu maaso eyo nga bwe tuyiga. Tosalira ddala kyennyini ky'otresinze kubanga kijja kuwa empima enfu. Ssoole yaffe ndowooza mugiraba nti yerina enjawulo ne ku insole gye twasoose okusala olw'ensonga yo tugiwadde allowance. We tumaakinze olabawo tulaba nti si we tuyisizza makansi yaffe, tugiyisizza ku mabbali kubanga tulina kye tugenda okukola mu maaso awo ekijja okugyayo obulungi bw'engatto yaffe. Bwe tuba tumaliriza okusala ssoole yaffe nga bwe nkugambye, nga tugiteeka ebbali nga tufuna leeya. Leeya eno etuyamba mu kugatta ssoole yaffe eno ne ku insole nga bwe tugenda okulaba mu maaso eyo. Kaakati engatto tulinawo peye mu kitegeeza bwe tuba tumaakinga we tugenda okusalira leeya, tusale wakati okupima wamu ne leeya. Kitegeeza bw'okwata ssoole eno n'ogiteeka ku leeya eno, kitegeeza oba olina okupimira leeya wakati wano. Mu kupima leeya yaffe tuba tulina okusala bwe tuti obwe bugazi bwa leeya yaffe gye tulina. Ekyo kiba kitegeeza eri esigadde tetugyetaaga, tujja kukozesaako kano bwe kati. Bwe tuba tumalirizza kaakati eno ssoole yaffe eseerera. Ssoole za njawulo tubeera nazo naye eno gye tuliko ssaawa zino eseerera. Kiba kyetaagisa ne tusooka ne tugitwalako ku mashini ne tusooka ne tugiggyako okuseerera okwo ne tusobola okugijoyininga wamu ne leeya, kubanga leeya nayo twagenze okugikwatako gye tukozesezza olunaku olwaleero nga naye eseerera. Ne waliwo bwe kijja nga leeya teseerera nga teyetaaga kutwala ku mashini, naye ssaawa zino gye tulina yeetaaga okutwala ku mashini tusobole okujoyininga leeya yaffe ku ssoole yaffe esobole okuguma. Tulinawo mashini eno bagiyita scoring machine na yeeyambisibwa mu kuwawula ne mu kukolobola. Kaakati saidi eno gye nnyimiriddeko era gye nkutteko yo ekolobola. Saidi eno n'etuyamba okuwawula era gwe mugaso gwakyo nga bwe mugenda okulaba. Wano kiba kiwedde okuwawula. Tukomawo ku ntebe yaffe eno kwe twatandikidde ne tufuna kye bayita gulu oba abamu mugayita masanda, ne tuyuwa mu kacupa kaffe kano ke nabagambye ne tuteekamuuko gulu ono. Ng'omaze okumuyiwa mu kacupa kano ng'okwata brush eno n'ofuna leeya yo n'ofuna ne ssoole yo n'okwata gulu ono n'otandika okumuyisa ku leeya. Ofuna ssoole yo nga nayo ogisiigako, wabula yo togisiiga nnamba, siigako kitundu nga bw'olaba bwenkola bwenkola. N'oleka ssoole yo n'ekala, n'oleka yo tekalira musana ate tekalira nkuba, wabula eri awo ekalira mu mbeera si bugumu ate si musana, si bugumu ate ng'era si mpewo. Mu mbeera bw'ekyo bw'oba ebyo maze okubikola bw'otyo n'okwata ebisatu byaffe bino
ne tugenda waliwo machine je tugenda ke sawa zino tusobole okutunga engatto yaffe kye tuyita stitching nenga tonna kikola strap ya feno yegata layer ku sole yegata insole ku apa ya feno okujja bulungi bwengatto kakati bwe tutunuulira ennyo sando yaffe nga gye twasoose okulaba wammanga eno awantu wano wazimbyemuko bw'oba weetegereza kitegeeza osobola okufuna kaleya n'osalako akantu katono nnyo kakati kano kaleya tujja kukwata ka strap kaffe kano nako tukateeke wansi tukwate bulu wa fono tumukwate tutandika okusiga kuka strap kafako tusigeko kitundu kuko tufune kaleya kaffe kano tusobole okukatuliza wano bulungi bwekati nako tukalekawo kakale nga bwe tulesereya nga bwe tweyongerako ku mashini gye tugenda ke ssaawa zino mashini eno tujita post bed stitching machine nge yetuyamba okutunga ebyo ebiba bisaliddwa oba byetuba tusaze ddala ebya leather ne tusobola okubitunga okujjayo obulungi bwabyo nga bwe tugenda okukola wetu bwe tubeera nga tuli ku mashini yaffe wetu bwebeera ng'emaze okugwa kakati makansi yaffe nga bwe twagambye nti etuyamba mu kusala ne tujjako buno oba bukunukidde bwe tuteetaaga naye okusala obusazi tekimala kuba gwe oyinza obutakiraba eyo naye omuntu bw'aba asembedde bulungi asobola okulaba nti newankubadde osaze waliwo obukunukidde kakati awo wetujirayo ekibiriti kyaffe kino oba layita newankubadde essaawa zino teriiwo ne tusobola okwokyako obuba bukunukidde buleme kulabika olina okubeera omwegendereza ennyo ddala mu katundu kano ddala mu apa kuba yo teyeetaaga kukolera mu nnyonsobi olw'ensonga ebeera kungulu ng'abantu bonna basobola okukola ki okugiraba kakati wano tebeewedde naye waliwo ayinza okugamba nti anze seetaaga layini emu njagala oba olumu neya wakati oba okuyisa kuno bbiri kyonna ky'oba oyagala nga toyeefaanane kiba kisobola kakati nze njagala tuyise wakati tusobole okwongera mu nguzi endala omulabi eyo ne bw'aba nga tasobola kulaba zino ng'asobola okulaba ey'omu makati nti eba yakoze ki nti eba yayiseewo twagambye wali nti olumala okutunga ng'osala okusobola okugyako buno oba bukunukidde sayizi ne sayizi oba oludda n'oludda era tufuna ekibiriti kyaffe oba layita yaffe nga twokya obuba bukoze eki obwo obuba buyiseemu tusobole okugyayo engatto yaffe obulungi naye olina okuba omwegendereza kubanga guno muliro gwokya era ne woosuula nawo wamataringa tumaliriza nga tukwata ka strap kaffe nga tukongerako ki nga tukongerako ggulu ono kasobole okukola ki kaleya kasobole okukwata obulungi
nga tetunaba kukatwala ku machine era ngo okazaawo nga kakala bulungi kakati ngo okwata leya ya feno gye twasizeeko gulu ngo okwata ne sole ya feno gye twalabye mu kusooka ngo ogatta naye olina okukakasa oba okufuba ennyo okulaba nti sole gyekomekerera ate sijotuusa leya gyekomekereza sijotuusa sole kitegeeza olina okulekayo akabanga woteeka sole nga bwe tukola bwe tuti okwewala okukola ensobi yonna ng'omaze okukola ki okumala okugigatta bwe tumala okugigatta bweti bwe beefaanana mu kufaanana bweti awe tuleetera ennyondo ya feeno koona koona bisobole okunywera obulungi oli wa ddembe okukoona sayidi yonna oba sayidi zonna zonna z'oba okola te sayidi yonna gy'oba oyagala kuba twagala kintu nga kikoze ki kimaze okunywera makansi eyinza okunnyanguyira naye gwali eyo n'akambe kayinza okukwanguyira ne tujja kati olwo ne tusala wano bwe tuti tusobole okugyayo sheepu ennungi eya sole yaffe nga tumaze okugigatta ne leeya yaffe sole yaffe nga tumaze okugisheepinga bulungi oba okugiteeka ku sayizi ne ku levo gye tubadde twagala ne leeya nga tumaze okugigatta ne tuginyweza bulungi olwo nga ate tuddayo mashini eri ewawula gye twayogeddeko olw'ensonga nti wano twetaaga okuteekawo levo oba sheepu yaawo esobole okugyayo endabika y'engatto ennungi ne bino tetubyetaaga ebiri kungulu waliwo ezijja bwe zitireeya ne wabeerawo ezijja nga zo teziriiko kintu kyonna bwejja nga teriiko kintu kyonna kiba kituyamba tuba tetwetaaga nnyo ate kuddayo ku mashini kujjako bino wabula tuba tusobola okuddayo okusobola okufuna sheepu ne levo ya wano nga bwe tugenda okulaba nabagambye eno sayidi ewawula eno sayidi ekolobola eno sayidi ewawula naye era tuzze kukolobola tetuzze kuwawula bwe tunaaba tutuuse ku levo ey'okuwawula era tujja kukiraba nakyo naye essaawa zino tuzze kukolobola era twagala tukolobole tusobole okulaba ng'ebiri ku leeya yaffe bino bivaako ng'era tufuna ne levo oba sheepu eya wano ndowooza waliwo enjawulo twagirabidde mu kusooka ne levo gyetuuseeko kati kakati wano wo kiba kiwedde kakati twetaaga tuwawule ne bino biveeko tusobole okufuna ekintu nga kiri pulayini tekiriiko kintu kyonna wano kiba kiwedde nga bwe tulaba bye twabadde tulabye mu kusooka ssaawa zino tetubiraba bwe tumala eyo levo nga tukoma ku strapu yaffe kuba ebbanga ly'omala ng'okyakola ebirala kitegeeza wano waba wamaze okukala era ng'ojja ng'ofunya bulungi bw'oti nga kalabika bwe kati olina okukakasa nti kalabika bulungi nnyo ng'oteekako oli waddembo kafunya konna paka eno naye era gye bujja tujja kukajjayo naye nga tekigaana okukola nga ggwe bw'oba oyagadde paka w'okomezza kiba kiwedde kitegeeza kajja kulabika bwe kati nga kamaze okuggwa patani ya feeno apa patani nga tufuna gulu waffe nga bwe twagambye nga tufuna cutting board ya feeno tufuna ka strap kaffe tufuna ne apa yaffe nga tusiiga strap yaffe eyo ng'ewedde ng'ogiteeka wali ng'ekala ng'odda ku apa yaffe eno gye twayogeddeko nga ogiyisaako nayo wakati w'olaba v weekavingira oba weekubire koona
ngosigawo bulungi nnyo, weetandikira ne weekoma, ng'omala okyusa ne n'oludda olulala, ng'osigako kitundu weetandikira, ng'oteeka wali ng'ekala. Nga tufuna nambazi zaffe, kakati tugenda kuteekako 43, olina okukakasa nti namba bw'ogikutte bw'erina okubeera. Okwata ennyondo yaffe eno, oli wa ddembe n'okukozesa sandolasi kuba tuzze kakasangumu. Kaffe kano bakayita pattern knife, ne tusobola okusala okuviira ddala ku katuli akasooka paka ku katuli akasembayo bwetu. Olowooza okiraba bwekityo bwe kifaanana n'akalala era bw'otyo tebusobola kukwatagana. Ng'okwata apayo, ng'okwata ne strap yo, ng'obikula apayo bulungi, leya weetandikire. Twatadde munda ng'ogira ddala wano mu nsonda weekavingira bw'eti, ogikola bw'otyo. Kaakati mu kusiiga, twasiize ne tutuusa wano bwe wati. Kitegeeza eno paati, oli wa ddembe okugireka oba okugiggyako. Bwe kiba kiwedde, ja kufaanana bwetyo. Bwe beemaze okuggwa, nga tuddayo ku mashini yaffe eri etunga, ng'era tutunga okusobola okunyweza n'okuggyayo obulungi bw'engatto. Tandika okutunga engatto yaffe. Strap yaffe maze okugiyunga ku upper. Strap yaffe bweti weefaana, nange maze okugwa. Kwata sole yaffe, tukwata gulu ne brush, tutandika okusiiga olwo. Bwe tuba tusiiga, kitegeeza tugisiiga yonna. Tetugenda kusiiga kitundu nga we twasoose mu kusooka, olw'ensonga tubadde tulina bye tweggyako. Bw'eba ewedde ng'ogiteeka w'ogiteeka ng'ekala bulungi. Ng'okwata insole yaffe ne apa yaffe bwe tutyo, nga tuyingizaamu strap yaffe mu kituli kiri kye twamaze okusala. Bwe tumaliriza ng'era tukwata strap yaffe eno ne apa yaako, tuyingiza we twasaze. Ng'okwata ngatto yo ng'oyingiza mu strap mu insole. Bwe mala okulabika bweti, kino si kye twagala. Kino omaze kuteekamu buteesi. Sandolasti yaffe weggira n'ogyambaza bulungi n'eggumira. Bwe omaze okugyambaza n'eggumira bwetyo, kitegeeza kino kye twetaaga. Togiggyamu sandolasti insole yaffe. Ky'okola ng'obikula apa zonna ozibikula, oddira gulu waffe ono kwata kusiigako apa weegenda okujoiningira ne insole. Kituufu ojoininze naye tennabeera ngumu nga bwe twagala ebeere. Kaakati strap weejoiningira ku insole, oli wa ddembe okugisala wakati oba okugyebasa eno oba okugyebasa eno oba okugitwala mu maaso. Kaakati tukwate gulu waffe ono, siige omwo munda omwo mwa strap eyo, gene wano weegenda okwebaka. N'ogiwa obudde bwo n'esobola okukala bulungi. Gulu waffe ono okukala osobola omuwa wakati w'eddakiika 10-15 okusinziira ku mbeera y'obudde eba eriwo mu kaseera ako. Ng'okwata engatto yaffe eno ng'otandika okugijoininga. Omala okugyamu tuba tufunye V-shape yaffe. Bwe tuba tumaliriza ekyo, ng'ogikwata era kwata gulu waffe, tandika okusiiga engatto yonna nga bwe wasiize sole. Ekyo bwe kiba kiwedde, oddamu w'ogiteeka insole yaffe. Tugenda kugijoininga ne sole tusobole okufuna engatto yennyini gye twetaaga. Joininga bulungi n'ekwata bulungi n'okakasa nti ekutte. Tekyetaaga kukoona nnyo kuba olwedde gulu aba akaze, so teyetaaga kukoona nnyo. Strap yaffe eba ku ntandikwa y'enkomerero y'okuggwa, era nga tuva wano tugenda ku mashini tulabe ekisemberayo ddala. Tutandika butandisi nga twagala kuggyako bino ebiba bikunukidde ku ngatto yaffe. Tuba tulina gikolobola esobole okukolobolako byonna byonna ebiba bikunukidde ku mabbali okwo. N'oluvannyuma bwe tunaaba tumaliriza okukolobola, tujja kugiwawula tulabire ddala ekisembayo.
kati wano nga tumaze okugikolobola okugyako byonna byonna ebibadde bikunukidde kitegeeza tugenda ku mutendera okusemberayo ddala. Bwe njogerera engatto yaffe ewedde